ganmuyimbi yataddeko comen egamba nti i think ano copyriht yandibadde ekola kati ate awunange obonga ebwadiddeaamba manitiktok eglation wano copyright law yabadde ekola kopyriht ekola etya bweokwataah nogiteka mumotoka okuba oluyimba oluyimbireko mumotoka tiktok ekuwa ebetu rit ekukkiriza okurikodi nga idiyo okumala sni 6iondakd kukkiriza okuik naidio kmnobn aiknaidio basimaogn namba ina ok ymba akaimba basimaonkmaa aiia s kino tekigenda kuberao kuti ekigenda kudakuberao webalowozanimbatk muufa oyimba okumala edakika s nga ka kaplayingira muufa ngaokayimbirako wano opostinga evidiyo ei edakika esa ogiposting bagenda kujimiutinga bakugamba yo violated tiktok rods a egulations olwensonga coplit kukwata nekukwata baji miutinga ngate muri sound omusajja yakoze evidiyo wasima ogenza edakiika 3 satu. Satu. wana batamanyi tiktok bagenda agama bonaayogera biki edakiika satu nayimba basima ogenze nagamba mikwano e gabadde mumotoka nao muyimbe basimaogenze nebayimbanga kayimba kaplaingira mumotoka eyo copyri law eremukwata naye pto now vidio ekyaliyo teriutd sund tebamujemu esigalo ereti awenayongeredde okuta h omwami ono vidio zaffe bazskawuwvidi zaffe zskrawuwe nska ziraba ten tiktok nryokezita muganda wange eyoviotio gyeyakoze ymanyi wabula tiktok teyagifuddeko kitegeza kati a tiktok yakiriza nti puresident wa uganda e bobiwini kamum